singa muntu mulala teyali wangudde ng'omwana wange azokunwakozesena nakati naye nze nsaba mukama nangumya naye ababeere masomo gamulemugamba nsabye obuyambi mu bantu omutandika okunguma nkosa nnyo naye nze ija nsaba abakyala bananga abambeereddewo basuze kukyokonga kutunda mwebalimu mwebagiriza mukama abale kunsinga kwabo abaddewo abagenyi abalala balina okujja naye simanyi babakyali mu kkubo sinabalaba mubalini batabanyi bange ne bawala wange abayimbi abajja wange bantabako bansuubira omululu kuliko n'ababeera mu myezi esatu ngamba nga tubeera mu kusula wano nga bansuza mwabeerawo mutamanyi wange ganywa sigenda kukweragera buli lunaku mulanga okukwebaza kino kyewankolera kyamaanyi nnyo mutamanyi wange takyasula mu nkuba tali mu musana nange kenyini nfaayo okulaba nga ndabika bulungi kubanga ennyumba yange empeesa ekitiibwa mutamanyi wange yaginziirira ate mutabani wange yava mu nsi mutabani wange ganywa kinamaliriza mukama abawe ekisa abawe kyena kimusinga okwagala mutabani wange reediyo Moses Ekoko mukama akulunza emirembe nange gende mukusange kamwongere nange musange naye oli mwana katonda ntokusoma oba oli mwetoowaze singa baali tebakwagala sibamu kokka abazze buli lunaku bajja ne batulaba mulira gwakafiirwa mu kusonyi mukwali lwakange naye ekintu ekyatugwako tekyali kyangu tekwakosa nabo batukosa omukama basaasire kambu yange obw'obuzadde ate obw'obuvumu okuteekateeka esaala eno olunaku lwe tutubadde nayo kikolwa kyakukkiriza ate nga bwenjogedde nga tuli mugisa bino byebirabo byetusobola okumuwa kati tekulu kirala nnyo naye esaala eyo etumanyi nti esobola kubaawo kyekola ku bulamu bwe naddala okumuteekerateekera obulamu bw'olubeera obwo naffe kennyini bwetwegomba okubeeramu obulamu bwaffe bwonna tukusabira ate naawe oyongera okuguma era nefamire yonna mubeere abavumu kubanga Katonda abeereddewo ng'ayitira mu bantu bano okubalaga omukwano okwagala kwa Katonda kulabikidde mu bantu bano emulaba ate engeri yonna ne babatuukiridde ne babadduukirira ne babayamba kino nakiri tukyebaliza Katonda n'olwekyo nammwe mubeere abavumu Katonda akyabaagala ate twongere n'okumusabira munnaffe oyo okukama mumuzise mirembe tugenda kubawo n'essaala eno mama waffe tukusabire mu ngeri enjawulo nga tusabudde wano ate n'abafamire kansabe ffenna tumire Yeah.
tumanya kutula wana wawe ai Mukama Loving Father, we know you are the source of every blessing in life. We know you are the one to fill the gaps where we fill the gap in life. We ask in a special way to bless this beloved daughter who experienced the gap for having lost the son. We know every blessing comes from you. Feel how is that blessing that will bring consolation in her life. Bring the consolation to the family members. Bring that consolation to all the loved ones of the late. Feel that consolation to these friends who are gathered here, who hail from this village, those who worked with him, and more so, those who are connected and attached to him. Bless them and bring that consolation upon them all, that today on they may begin to experience your love and comfort, because we know where you are, things move for the better. And so we ask you to bless them and fill them with your heavenly blessing, that from day on we may begin to see the joy that fill your own people. And more so we feel the consolation that this your son who left us today on, he lives with you, especially in the glory. As for that prayer we have prayed for him to rest in eternal peace. We make every prayer through Christ our Lord. Omukama abere nammwe omusaba kutonomiza wabwe kandi Patrick mwana ne mwe tutuwa kakusigale nammwe emirembe n'emirembe.